Yes, abalabi baffe ku ATV ne KSTV tubaniriza mu kaseera kano akalungi ku programu yaffe The Good News Moment. Mpozi omwanjuzi wa programu eno olwaleero bampita Prince Ben naye nga sizenzeka ndi wamu ne munnange. Mukama yeebazibwe mwenna abalabi baffe abalungi abali ku KSTV awamu ne ATV era nga n'olwaleero tukomyewo ne programu yaffe Good News Moment. Amanya gange nze Busuulwa Koseya ndi muweereza mu Good News Church muweereza obw'okusumululwa tusaba Mukama abawe omukisa olw'akaseera akalungi nate akagenda okuddako. Amiina. Waawo era tetulifeka. Amanya nga bulijjo Kisaachi Erameka nandi muweereza ku Good News Church nambalirizza nnyo okubeera ku mutimbagano ga KSTV ne ATV nga mutuwuliriza. Mukama abawe omukisa. Wow. Era twagala okukubiriza okuba ng'oyaniriza oba ng'otegeeza banno bonna ababadde tebannaba kusembera ku TV bagambe musembere, oba ku KSTV oba ATV bagambe musembere programu yaffe ennungi The Good News Moment etandise. Era twagala okujjukizaako mpozi programu eno ennaku zino tubadde tukutte ku nsonga y'obusamize n'emyoyo emibi. Era munnaffe Kisaachi Erameka azza kuttotolera kubanga yali mutendesi ng'atendeka n'abasamize, yali musamize naye nga senkulu atendeka n'abasamize. Era tugenda kuba olwaleero nga tweyongerayo nga era nsuubira olwaleero lwe tugenda okuba nga tumaliriza programu eno ogenda kuba ng'olaba yalokoka atya, Sitaani yamuyisa mu biki era Katonda yamununula atya n'alokoka. We tugenda okugirira ddala. Naye twagala okuwayo ekyawandiikibwa nga tutandika kiri mu Baleevi 19:31. Bayibuli egamba, give no regard to mediums or witch doctors and familiar spirits. Do not seek after them to be defiled by them. I am the Lord your God. Emyoyo emibi gino abantu gye beebuuzaako abasamize n'ebintu ebirala. Wano Bayibuli egamba nti nno temubigendamu, temubirowoozaako, yenze Katonda. Tera Bayibuli negamba nze Katonda ow'obujja. N'olwekyo obusamize si bulungi. Era tugenda kuba nga tweyongerayo, ngenda kusaba mukulu Kisaachi Erameka tweyongereyo we twakomye olunaku olw'eggulo. Bassebo ne bannyabo, nze wuuyo komyewo ate ku mutimbagano obbamalirayo obujulizi bwange. Neera nga nzize mbubuukabuuka olw'obudde n'ebiseera buwanvu busobola n'okulungula omwezi omulamba. Kaakano twakomye nga banzije eruweero, amasabo gawedde okwokebwa, omuyaga guzze ogw'enjala na buli kimu, bantutte ku mulimu ogwa kiriina. Ntandise obwa kiriina awo ku Aquatouch, kizimbe kya Aquatouch, abantu bakola by'amazzi. Awo kubalo ne Kabakanjagala batuma ku Kabakanjagala ekitintale. Natandika omulimu ogwo ne banteeka omulimu gwa mwezi. Nali naakakolawo ebbanga tono bo naffe endowooza yaffe nga bwe yali nga tulowooza nti Sitaani afuluse agenze n'ebintu by'engeri gye byokeddwamu. Bassebo ne bannyabo kumbe ng'endagaano zikyagenda mu maaso. Sitaani yasitula olutalo olw'amaanyi. Jjukira ne maama agenze ku nnyanja okutandika okukola, aggyeyo ssente mu bbanka, endagaano ya waka agisiize. Akaseera ako baakubira mukama wange essimu kuba naye yali omu ku nzikiriza eyo. Ne bamutegeeza nga bwe twetaaga ku musajja oyo eyali omusamize, tumwetaaga ajja atuweere ku bujulizi obweruweero. Nalinnya mukama wange yajja n'antegeeza, nampa transport bulungi nnyo, nambuza emirimu giwedde koze giwedde kuba nakeeranga ssaawa 10, 11 ofiisi zigenda okuggulwawo nga nze malirizo emirimu gyange. Jjukira omusajja yali senkulu nga ntandise ogwa kiriina. Mukama embeera etandise okukyuka, embeera y'obulamu obulala, ntandise obulamu obulala. Akaseera ako sijja balwisa, nalinnya takisi ne nteeka mu paaka enkadde. Mu paaka enkadde awo nafunira takisi endala ezikwata ku Bombo Road. Naye nga we nalindaga olukuŋŋaana lwali Makerere ku kizimbe ekimu, waliwo n'ekyererezi. Abantu bangi nga batudde banninze, bamanyi omusajja oli ali mu kubajja. Nalinnya takisi tuyita ku
bagita eno gye bazanyira emizannyo bayita bati eyo waggulu eri twetoloola eyo tuli mu takisi yalimu abantu 14 ejjudde bulungi nali ntudde ndeze bayibo yange nabassebo ne bannyabo buli bootambula mu lugendo kino okijjukiranga tutambula n'emyoyo emizibuzibu natufukamira wansi nensaba nga ngenda okutandika olugendo olwo ne mugamba Mukama perekera amagenda gange n'amadda naye nali simanyi biki biyinza kuddirira tuba tukkirira abayitawo ku NTV ng'ogenda okugwa ku Bible House abasinga obungi bamanyiiwo eri wansi waliyo Bombo Road mmoloka ezikulosingirayo akaserengeta ako nga bw'okalaba okuwa amatuka waggulu eyo emmoloka we nali we yagaanira okusiba awo sitaani we yanteegera ng'ayagala amalewo obulamu bwange emmoloka yakkirira ne tugamba driver wange emmoloka ng'edduka nnyo ate nga tuli mu kibuga nga mu butuufu olaba ebizimbe bikuyitako speed nga si ye speed yandibadde mu kibuga omusajja atugamba ekintu kimu nti emmoloka nange simanyi kikyebadde emmotoka egaanyi buli omu n'ataliko okwesabira ab'emizimu ne bagiyita ab'emisambwa ne bagiyita abakatonda baabwe ne bamukoowoola aba Yesu ne bayita Yesu naye nga tewakyali kyakuzza twakkirira ne tusangayo emmoloka endala eyali ekrossinga ng'eri ku byayo era takisi ne tugikuba n'ekyuka n'etunula gy'eva eyaffe n'egiyitako oba oluggi lwe twakuba mu maaso wano olw'omusaabaze ng'oli yali ku byayo naye omusaabaze yakutukirawo amagulu n'ekyuka eri n'etunula gy'eva eno ne tugiyitako eyaffe bassebo ne bannyabo n'etandika okuloolinga ng'ebeevulungula ng'abantu ebayisa mu madirisa nga we bakasuka ebweru akaseera ako nga teri kanyego teri kiki nali ntudde ku mutto ogw'emabega oguddirira ogw'emabega naye nagenda okwejjuukiriza okuba nga addamu akategeera nga ndi wano kondakita w'abeera wano maaso driver ne bana abasaabaze abaali mu maaso bayita mu ndeberwamu y'omu maaso ne bagwa mu maaso ate ne basangayo ne banyigirayo awo mu kasitenseni awo waliwo stage y'ababooda akaseera ako nagenda okuba nga ategeerategeeramu nga ndaba emitto gy'emmotoka giri waggulu naye nga temuli muntu n'omu nalowooza nenjagala nsituke nve nange neetaase naye ngenda okusituka ng'omukono guno ng'egwebakidde wansi yeekululanga ng'omukono guli wansi ekyanyamba katonda ayina engeri gy'ayambamu omuntu bannaye nga entuuko zo tezinnatuuka sitaani yaswala kuolwo obutebe buno bwankwata amagulu era okugulu kuno okumu kwamenyeka namala ebbanga nga ntambulira mu kagaali nga bampalulira mu kagaali akaseera ako baasitula emmotoka emirambo nga bamaze ogijjamu abalala bali bweru egyali giwagamiddemu baasitula emmotoka abalala ne basika omukono abalala ne basika amagulu wansi ekisookera ddala mu mmotoka esooka kwambulamu nga tonewoba otudde ze nga tosaazijjukira wawe zaagwa ne bansitula ne banteeka mu kamoloka akalala katoloto ne wabaawo muzira kisaawo omwangu ng'omusayi gutiiriika omukono gwonna gwabise yabise moloka kyekwebakira omukono ne banteeka emulago nabeera emulago eyo akaseera kaayita namalayo emyezi ebbanga lya myezi egiwera nalowooza ebintu bingi naye ndaba nga obulamu bwange ninga akomye ddala ensi yanfundirira nga ndi ku bulumi bwa mukono eno ndi mu kagaali bwe bampalulira nali nkyali awo kumbe n'eri sitaani ate alumbye wa maama sente bazimubbyeko nga bwe mwawulira munne yennyini mukwano gwe maama asiraanidde ku mwalo atandise kupakasa eyo okukolera abalala ku zikava za byannyanja nze ndi mulago eno naye ali ku nnyanja eri banka yo tefiirwa akaseera ako nalinawo piki zange 2 TVS ebiseera byali bya TVS nga zakajjeze ezasooka ezo piki zo nazitundira ku kitanda sobole okufuna obujjanjabi ne bannange bano abamu kubambulira ku njiri naba amazima gali nti bannyambako ne babanga bansasulirako ku bisale by'eddwaliro naye akaseera ako mukyala wange olweka agenda okugamanya nti nafunye accident naye nawonyeemu omu kati engeri gye twali kumpi ne NTV awo aba NTV bajja mangu nnyo ne bakwata accident eyo ne bagiraga kati eri ku kyalo ewaffe
abantu abaali bampadde ebbanga ery'omwezi ery'owa wiiki eryaki okufa ng'era bwe byali bwe mwabimanye emabegako tuze tubitottola bamanya nti ddala sitaani aguddewo olutalo. Omukyala wange maama w'abaana yali ali awo ng'amawulire agafuna era yagamba bugambi nti apaana wano wafiira muloge nze wano bino sijja birinda anti buno obwavu buyingidde accident zizo zitandise nze ŋŋenze. Yasuulawo abaana twali twakazaala abaana baffe bana n'asuulira abaana nga bato ye n'apaaluuka naye n'agenda. Olwo embeera ekyuse gomesi takyazambala ebyesava bye twalyanga byonna ssente ezaalingawo nga byonna biweddewo. Abaali awo nga tafunye n'amawulire nti banka ebanja yali ali awo banka ereese ebikondo basibye sengenge baagala kutunda waka. Ababbanka baabuuliriza gyendi ne bambaga nti waliwo omwana omu mutabani we naye ali Kampala eyo bagenda n'okufuna amawulire nga ndi ku kitanda e Mulago. Bajja bannoonya e Mulago mu sirisi mu dia sirisi ey'abaccident. Nali ndi awo nga bagguse nze nga sibamanyi sina kye mmanyi ne bangamba gwe mwami jjajja Kaliisa olwo nga manya tegalinakyuka aga Kisaaki era mu accident eyo mwe mwava erinnya erya Kisaaki. Tikyali kisa kya Katonda okulaba nga mpona accident eyo. Akaseera ako bajja ne bangamba wategedde ti maama wo yajja n'ajjayo ssente mu banka endagaano zizo tuzirina n'asayininga wano era naawe ssebo tusaba otusayiningireko yadde wafuna obuzibu obwo kitalo nnyo kibi nnyo naye emiyaga bwegiro bwe gibeera Mukama jabbadizaawo ne bankansolingaawo ne bangumyagumya. Natema omulanga nga ndi ku kitanda ne mbaliramu lenga kati accident ngifunye amaka gagenze abaana omukyala naye amawulire ngafunye bankubidde essimu naye agenze abaana bali mu bbanga maama ali ku ggwanga nze ndi ku kitanda embeera neetabuka omuyaga gwajja sitaani n'asikula embeera naye yadde omuyaga gwaliwo na buli kimu naye nali kimu ne Mukama ne Katonda wange. Soko osimbe wakati awo ku nsonga eyo gy'oyogedde wali kimu naani ne Mukama ne Katonda wo kwegamba otulaga bino byonna ebintu bibaawo nga omaze okuva mu busamize ogenze mu nzikirizeemu n'ova mu busamize n'odda mu nzikiriza abana bakkiririza mu Katonda naye nga tebannaba kusabira kusumululwa singa sinnasumululwa tonnaba kwekutulako biri kwegamba nga sitaani alinga agezaako biri ebintu biringa ebigezaako okulwana nga byayokebwa biri yes. naye sitaani ye nga yasigalawo yes. n'endagaano nga weeziri weewaawo mukulu Busuulwa ekintu ky'okwokya ebintu ekyo kyogerako ki mu bigambo bitono nga emyoyo ne gisigala nga gisumbuwa abantu kuba abantu bangi ababonaabona bwe batyo. Era obuzibu tubusanze nnyo mu bantu abakola ekintu ekyo nti bino ebintu bye twokya embugo n'ebibba ebirala byonna sitaani si mwabeera birizi bankwaso bukwaso waliwo ebintu byote endagaano nga bwe tuze tuzibasomesa Kisaaki ze yali alina okusooka okwekutulako balyoke bayokye biri ng'enkwaso ziveewo biri ne bw'obyokya sitaani oba tomugjeewo endagaano ezaakolebwa ziba tezikutuddwa zisigalawo era ekyo kyatulaza kaakabenje n'ebirala byonna ennyumba zigenze buli kimu kyonna sitaani buli kyakuwa amala n'akinona n'akizaayo tamakuwaawo. So twegendereze tokwata embugo n'ogamba mbadde musamize nze mbikooye kati kangende mbyokye n'ogamba nze kati ndokose nga tebakuyambye mu ngeri ntuufu ate mwegendereze abamugenda naye neggulo twabagambye oyinza okugenda naye n'ogenda mu bantu abakyamu abatamanyi ngeri yakubikolamu bino ebintu niweesanga ng'ogudde eddalu bye bantu bowulira nti gundi yagudde eddalu yabadde musamize so twegendereze ku Good News Church fe tukuyamba ne tukwokyeza ebintu ebyo ate ne tukuyamba ne weekutula ne ku bintu ebyo mu ngeri entuufu amaanyi agasumulula weegali tugende mu maaso. Bassebo ne bannyabo abenzikiriza bwe bajjanga ne baŋŋumya ne baŋŋamba nti kati ke kaseera sitaani azzaayo bibye. Omukyala wamufunira mu sitaani ye yamusaggula n'amuleeta kati agenze sitaani amututte amaka sitaani yagapakasa kati gagenze naye nga ebyo byonna byaliwo naye singa nali nfunye enzikiriza entuufu kati ng'ey'abalokole ng'ey'okusoma era neebaza nnyo Katonda era ate ekyokubiri nejjusa n'okwejusa ne nga singa nali ntandikidde mu nzikiriza nga zino eza Good News Church nalibadde ebyo byonna ebintu byange tebyandigenze byandisigaddewo amaka gandisigaddewo piki zandisigaddewo omukyala yandisigaddewo
naye olw'ensonga nti nali nzinyingidde enzikiriza etalina kisumuluzo kisumulula oba ekikutula enjegere ezo okulaba nti omuntu asumulukuka, omuntu n'ateebwa, omuntu n'awonyezebwa, omuntu ne yeetaaya nga kati bwe ndi. Bassebo ne bannyabo embeera yagenda mu maaso, nava ku kitanda ne neesindika mu kagaali n'omukono gumu guno, kuba guno ogumu gwali tegukola, era ne kati tegukola, tegusobola kwefunya. Bwe bulema sitaani teyanviirako awo, bwe bulema bwe nafuna nkozesa omukono gumu guno ogwa ddyo. Naye ebyo byonna yadde byaliwo, ndi munywevu mu Kristo. Mukono osobola okugira ndowooza abalabi baffe wa kamera asobola okugira bayinza okugamba oba weewaawo omukono ogulaba bulungi, omukono gwego accident gye yafuna yamulekera enkofu, emmotoka yagwebakira era tegusobola kwefunya. Weba nfunyizza nnyo okukoma wano buti sobola kugufunya, weewaawo emmotoka yagwebakira. Ebyo byonna yadde byaliwo. Sitaani yalumba olulumba olwokubiri nga ndi ku kitanda, endowooza yonna yasiikuuka, naye ndaba ng'ensi ekomye. Navuga akagaali kange kano ke neewaluliramu n'omukono gumu, nenyingira lift, nenyiga namba 5 waggulu abakyala gye bazaalira. Lift yannyambusa mu namba 5, naye ng'ekigendererwa kyali ki? Kyali kyakwekasuka nve mu kalina waggulu, ngwe wansi, nfenveyo nga ndaba sikyalina mugaso ku nsi, nga ndowooza abaana bange bwe bali, ndowooza amaka gagenze, ndowooza embeera ate obuzibu tebajjanga nti oba bajje banzizeemu amaanyi baŋŋumye bansabire wabeewo ekisumuluka, naye bawoozanga kimu ti olwo sitaani azzaayo biki? Azzaayo bibye. So nga singa waaliwo amaanyi agasumulula, amaanyi agawonyeza, amafuta agawonyeza kati nga gano ge tulimu ku Good News kati ebulenga, amazima ga Katonda, ebintu byange tebyandisaasaanye bityo. Naye nenywera ku Mukama. Akaseera kaatuuka ne bansiibula ku kitanda e Mulago. Bwe bansiibula nalowooza natula ku kitanda, natula ku madaala g'e Mulago nga nzikirira. Ne ngamba kati nfuluma naye ntandikidde wa? Ngenda kutandikira wa Kisaaki? Olwo bantumye erinnya lya Kisaaki olw'ensonga ya accident eri gye nawonamu omuntu omu. Abantu 14 okulaba ng'akabenje ako kawonyeemu omuntu omu kyali kisa kya Mukama ky'amaanyi. Ate nga jjukira nti nazaalibwa omwana omu mu maama wange ne taata wange. Era taata wange yagenda okuwummula okufa, yagenda okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ayingidde ensiko ery'amagye, yandeka nga ndi omwana omu, ate nze nali first born we kwa ye yali muvubuka. Ekintu ekyo kyansuula wala, naye bwe nawona bansonderawo ku busente ne ŋŋenda nnoonya maama wange gy'ali ku nnyanja. Namusanga eyo bayitayo Kikalaganya, abamanyi kuleka ekyoga, kuba ebitundu byeyo ebisinga nali mbimanyi, ngeri gye natabaalirangayo ennyo. Namusanga Kikalaganya nga yafuukuuka dda, apakasa bupakasa, ali mu banne, ne mutuuza. Bwe twatuula wansi ne maama twatandika kukaaba maziga nga naye bwanneetondera nga ŋŋamba mwana wange nsonyiwa ekyagwawo, naye ti n'akabenje kennyini nakawulira, naye nga sirina wempita ku jja eyo, amabanja gannyiize, era zino ssente tuziyinza zisobola kuba zaali ziyingidde mu bukadde. Akaseera ako namugamba ekyo kyeba kyali kyakuzza, amaka go baakoze eki? Baagatutte, era baagatwala ne bagatunda, era n'omukyala yaweddemu amaanyi, abaana nabatadde wa mukwano gwaffe ku kyalo. Ti ebintu byonna n'ebifulumya nefuna gye mbiteresa. Sitaani yasiikuula embeera neefuukuuka, omuyaga ne gujja. Nze gw'olaba ne famire yange twasulako mu bifulukwa, ebiyumba bino eby'ebifulukwa, ennyumba ezaavaamu edda abantu nga kiri awo kiyumbayumba, ne twala wansi awo. Olwo tuzzeyo mu mbeera ng'ey'olutalo gye twalimu. Obulamu bwange ne buteeyagala, obulamu ne bwekyawa, ne tutulako ne mu kisomero eky'ebibaawo nga twala wansi awo ne tugwa, enkuba nejja n'etonnya n'etukuba, kisomero nga kitonnya, mukoka ayitamu wansi ne tuyimirira, obulamu nga bwe twatambulirangamu awo. Naye ebyo byonna yadde byaliwo, Mukama yali alina ekkubo lyandaza, ate nange nali mumalirivu nnyo, nali mwesimbu gyali. Akaseera kaatuuka ne ndaba nga embeera egaanye okukyuka, embeera n'egaana, embeera n'efuukuuka, ne ŋŋamba maama wabaawo omuzira kisa. N'atugamba mwategedde nti kambawe kanfune we mbawa mubeereko, ti mube nga mulimawo mukuumawo mulongoosaawo awaka. Ti naye nti nga bwe mbasabira ne mwesabire, naye ogwo omuyaga mungi nnyo. Maama n'abaana nabasitula ne mbateeka mu kayumba ako
ne ngamba apaana kati wategedde maama ti olwo ne basamize bannange batandise okuseka bansekerera bagamba ha ntweze n'ebyoto baseesa okkamala emmindi basindika kwa balabye Senkulu Mandwa okulaba nga yeesuluwazza ko bwakwitanga kwesuluwaza yeesuluwazza n'ava mu buweereza bwa Setaani n'ayingira obuweereza obulala kyabasaalizwa nnyo kale nno baali balina okufiirawo ennyo n'endagaano ziri zonna ze nakola nga mwajja muziwulira bye bandiisa ensozi gye nali mu ntabaalo zonna ze nali byonna byasituka byali birina okusituka akaseera ako maama wange nabaleka mu makaawo ew'omukyalo oyo waliwo omukyalo yatwazikawo ne nkwata ekkubo ne mugamba wategedde nti eno sijja kusobola naye nnumbye Kampala kumbe Katonda ye alina ekkubo lyantemera natuula wansi ababi b'amagezi akaseera ako baali bangi nga mwe muli ne basamize bannange omu ku bo yaŋŋamba n'okuŋŋamba nti gende wa Mama Fiina ti Mama Fiina agaba ne ssente ez'obwereere ti omuyitiremu ensonga zo ti omugambe munnange njagala kuddayo neetondera emisambwa gyange ginsonyiwe naye sinaadde 10 ekitandika tyotyo tujja kugenda tuddeyo ku nsozi ti otandike buto Mama Fiina ajja tuteekamu ssente nze tugende nkuwerekere koze ne bwoba tomperekedde ti Mama Fiina mumanyi ti twabeeranga nayeyo mu nsozi tyotyo sijja nze kwetooloola nnyo ti nsobola n'omulumba obulumbi nampa kyampadde ti n'abaana bange nabaweerera buli kimu ki naye kyesobola kukola kwe kuzza ekigere kyange emabega sijja kuzza kigere kyange emabega n'akamu kaŋŋende mu maaso Mukama yamanyi gyandaza Mukama yatambula nange teyandekerera nga mu Isaaya bwakugamba nti newe naabanga amazzi newe naabanga ennyanja nja kubeeranga naawe naye gunaabanga omuliro byebyo bye yali ategeeza gyegyo emiyaga egitujjira baganda bange teri muntu akyuka n'otafuna muyaga akaseera ako nakwata ekkubo n'enzija e Kampala mu kujja e Kampala obusente neewola na bwewole naye nga ne Kampala bwenzija siina wakusula nga simanyi oba naatuukira wano oba naatuukira wali akaseera ako Mukama yantambuza nali ndi awo ku lawundi e Busega awo ku lawundi y'e Busega wali ekkubo erigenda emityanako erigenda Bulenga emitala Bulenga oba olengerawo ne wabaawo omuvubuka omu mukwano gwange twali tumaze ebbanga ddene nnyo nga tetulabagana bbanga ddene bamuyita Bob twasisinkanira awo ku byennyanja e Busega nyimiridde simanyi gye ndaga simanyi oba nkwata liruwa Bob ngenda okubira nkondako ku kibegabega ambuuza wange Lameka ngenda okukyuka nti kiwaki gyebale eradde muli mutya gye tuli naye nga nze nankaza emimwa sifaananika ndi muka lugabire kange nayambalanga katangira kange akasapatu akafuufu ku kigere naye nga mubutuufu kwali kwekaza bwekaza omuvubuka yantunuulira ati nambuuza kiki mbeera ki nemukwata ku mukolo netudde ebbali nemunyumizamuko katono nemugaa naye nzize kunoonya mirimu saamutotolera byemabega nga ayinza okutya ayinza okugamba muntu ono mutwala ewange ng'ayinza okutya kumba omuvubuka gwennyonnyola naye mulokola alina ekkanisa gy'asabira saidi z'ensanja eyo akati muvubuka oyo alina kawooteri ke saidi ze Nabbinga awo mu katawuni abe Nabbinga bamumanyi bamuyita Bob kawooteri ke mulimu ka TV Bob ngamba wategedde nti tugende osooka osuleko ewange ti osobola emirimu gy'ekifuba konze tewali mulimu gwe ŋŋaana ng'akaseera ako ne weŋŋamba okugogola omwala nga nsobola okugugogola koze sirina mulimu gwonna bweme Bob yantwala ewuwe nangamba tujjagira tubeerako naawe wano Bob twabeerako naye Bob nangamba akaseera ako kaba kagize obuwuyo obubadde jangu ku wooteri mufunenga neyo ne ku caayi nali ntudde mu wooteri nywa caayi ndaba Mukama ngeri gyakola ebintu bye nga ATV eno gyateekako Bob ng'ateekako nyenjiri ya pasitoni naye kyenva mu buuzo wange omusajja oyo abuulira enjiri ekkanisa eyo nungi nambuuza Lameka oyagala kulokoka koze Bob ti mpulira ngeri saagala kudda mabega naye ebizibu bingi nnyo emabega byesobola kuttotolera nga saagala bimugamba nga ayinza okutya nangoba era nga wemutotolera okuva ku ntono nsozi biki ng'amazima nawe kenyini tosobola kunsuza era yanditidde nangamba kira bwetegulamu naye nabigumiikiriza ne mubulya buzibuzibu butonotono bwa mirimu biki nangamba nti ennamba y'essimu yiyo wansi kyaki eyo eri Bulenga koze gy'osabira tyasi gye nsabira naye nti
era ne wano mbanga ali mu kusinza kuba emirimu gyange gya hoteri sirina mukozi sirina ng'eki gye nvaawo ti naye nze mbanga ali mu kusinza bikolwa byakola ti taliimu bintu ne mubuuza talina bintu bya mizizo kugaba mazzi kugaba butambala biki titalina ne mutuwanulako ennamba y'essimu kyali kirungi nalina akasimu kange kanuki ya layini emu nali ntambula nako nga bami Bob angulira airtime nga ngamba lindako service eggwe omukubire nakubira Pastor Solomoni simba wakati awo wenyini awo omukubire essimu. Abalabi baffe wetukomerawo ku nsonga eggulo twabagambira okwongera essira ku nsonga eno. TV ze tuteekako n'enjiri abantu betuyita okulaba enjiri bannange kino ekintu kya makulu nnyo. Bw'oteekako ETV oba KSTV n'omaana oyita banno tomanya muyinza okuba nga mwabo b'oyise oba TV gy'otaddeko oba oli mu saaluuni oba oli mu woteeri tomanya muyinza okuba nga muli mu Senkulu agenda okulokoka gwe nga tomanyi kati oyo yateekako TV nga tamanyi kuba ogambye watya okumutotolera ebintu bye wali oyisemu n'ebintu ng'asobola okukugoba naye ye yali tamanyi nti n'ataddeko ETV ng'egenda kukuyamba gwe Senkulu ove mbizibu by'obadde oyisemu byonna jjukira otuuse emulago n'oyagala n'okwewanula waggulu eyo ogwe oyagala okwetta so tuteekeko TV tufube okulaba ng'eno enjiri tekiri mu sitaani n'okufuna obutambi buno enjiri ebuulirwa ne ku YouTube messages zino zibeerayo n'ozifuna n'ofuba okulaba nga like ofuna banno n'obateekamu ensigo eno tomanya gw'oyamba oyinza okuyamba Lameka oba Senkulu ate agenda okufuuka omuntu ow'amaanyi enkya agenda okubuulira enjiri so tufuba okulaba nga tuteekako obubaka buno tugule messages zino tuzijje ku YouTube tufuba okulaba nga tuzisharinga weewaawo tugende mu maaso olwo kati okubidde Musumba Solomon essimu naye ng'okubira Musumba Solomon waliwo omwami yali asiika chapati saidize eyo kule Masaka mwami oyo yali ampadde akalimu nga tusiika ffenna chapati ninzitambuza nemutambuliza n'entunda nefunayo ebbiri nefunayo essatu bwentyo naye nga kenfuna era ke kagenda mu kyalo olwo mu kyalo nayo nabaleka mu muliro ng'embeera nga bali bubi ng'embeera si nnungi n'akamu maama buli budde ankubira amasimu kiri kitya oba biganye komawo tulabe konza ti nkyanywedde tinaye ti oba biganye tugendeko wamama fiina nga bali bakuwadde amagezi konze nkubuulire maama ti eyo sisobola kwe kudduka okuva ewa kkoni ate nenzira ewa kkoni okuva mu bayeekera ate n'oddayo newegatta ku gavumenti ate nomala okwegatta ku gavumenti ate n'oddayo obonerezebwa nnyo okusinga ate bw'obadde ebibonerezo biba by'amaanyi oyinza n'okufa kuba isitaani akutta takweguya agamba bwe ndikutta ndikwata mulala talina kyeyeguya jjukira n'abaana bange nali nabawongayo dda nga babatuumatuuma dde amannya banna abawanuka bannandawula bakalibaani bannakayima abaana bonna nga amannya ge balina akaseera ako nawanula ennamba y'essimu nenkubira Musumba Solomon Mwesige musajja wa Katonda teyali mubi yakwata essimu yange konze Mukama weebale ne mutandika omutotolera airtime naggwaako airtime waggwaako ye n'akomyawo nankubira kumanya nti omusajja afaayo Katonda ng'ali mu muntu kumbe bwe bwali obubonero bwange sazza kigere mabega nanywera nennemerako kuba ndamanya nti gye nava singa nze ekigere mabega biba bibi nnyo guba muliro nnyo gw'amaanyi nankwata nankubira essimu naŋŋamba waategedde ti mu ofiisi mbayo Monday sawa 10 tyotyo bwe kiba kisobose jangu mu ofiisi naye olwokuna tuba n'olunaku olw'okusumululwa okuva Monday paka Friday wabawo okusaba olw'eggulo kuva ku saa 11 paka ssaawa 4 ez'ekiro 3 ne mubuuza nange ebibuuzo nemugamba pastor kati nkola nangamba nti nze siri muzibu ndi mwangu nnyo ekirungi kya pastor waffe sewana sijubisa sisuusuuta busuusuuti kizibu ekirungi kya pastor waffe nti musajja mwangu wakulaba sibe bapastor bana batambulako ba bodyguard sibe bapastor bana abamalala ekyo kyo tukimuzuddemu atwanguyira ate naffe tulina okuba abangu gyali akaseera ako najja nentuula naye we natuula nga nze abantu bendimu mu kusimbula kwange eri akaseera ako naye sirina yadde 10 amazima gennyini go gali nti natambuza kagere
tebeeza okukuba ekigere okukijja enabbingo ojje paka Bulenga. Bwe natuuka e Bulenga adresi yali agimpadde bulungi nnyo. Nti bw'otuuka e Bulenga ojja kubuuza ku ofisi z'amazzi kati asookera eno ku 7 wansi ne baŋŋamba yambuka good news kyaki nti eri waggulu ofisi z'amazzi ojja zisanga awaali ekisaawe bakubyewo n'ebibaati. Ne ntambula mu kaseera ako jjukira sinywedde yadde otuzzi okugjako ekikopo kya caayi kye nanywedde wa mukwano gwange ku makya. Najja mwami oyo ne ntuuka ku reception ne mbuuza musumba gy'ali teyo gy'ali mu ofiisi obadde omugamba ki ne mbannyonnyolamu akatonotono. Tebaali babi bannyaniriza bulungi nnyo ne bantwala mu ofiisi ne nkonkona ne nnyingira. Bwe nnyingira yannyaniriza bulungi omusajja wa Katonda naye bambi naye agenda okuntunulako ati yamanya bumanya nti ono omusajja gye nvudde si mulungi ng'emimwa yonna gikaze amaaso gamyuse dda enfuufu enkubye akagere tekafaananika ndi mukatangira omanyi wobeera mu mbeera eyo n'ensonyi zikuggwako. Akaseera ako nali sikyalina nsonyi omulevu nga gulinga gutyo embeera yange ga si nnungi sinaako yadde akanyiriro yadde essanyu feesi yafuuka dda. Kale nno n'obukadde nga nkaddiye kati mundaba nti kati ninga omuntu naye nga ndi musajja mukulu naye nga Yesu azze ankola lipeya ankolamu omulimu. Yesu byakola. Twakwatagana ne musumba Solomon nambuuza gye nvudde nambuuza ye gwe wakubye essimu nti bitya ne muyitiramu. Musajja wa Katonda talina kye yansaba nti oba kwata akabaasa wali oba kola booti oba otuzituutuno oba kiki talina kyamuzizo kyonna kye yali ampadde era singa nakirabayo mu kyaki ye oba mu ofiisi ye enkeera sandikomyewo. Nansabira ne tusabamu awo naŋŋamba nti wategedde nti ojja kgenda mu kyaki saaviisi egenda kutandika olweggulo tulabe tukutule ebibadde bikusibye byonna tukemenye amaanyi g'omulabe sitaani ago tukwambuleko buli kimu. Kwegamba Mukama alina engeri gyatema ekkubo we litali era nga Bayibuli weeryogera. Akaseera ako namugamba pasita nti amazima gali nti oba enkeera kanzijukira lwali oba enkeera nga lwe lwokuna nagamba enkya lwakuna lwakusumululwa olabye otya. Ne mugamba pasita nti oba nzijira eddala enkya enkeera koya ti Katonda akuleese wano tutandikirewo. Omanyi sitaani ono kati yali agala kunzizaayo ate osanga ate awe nandifunidde obuzibu. Pasita naye Mukama n'amulaga n'agamba akaseera kano ti tugende mu kyaki osumulwe naye nga tonnagenda mu kyaki sooka ogenda ofuneyo ekyokunywa wali ng'alaba mu butuufu embeera nga si nnungi ng'embeera si emimwa gyakaze dda nze n'olubuto luli kuli kati nina n'olubuto. Twagenda mu kyaki natuula mu katebe ka maaso natuulya ddala mu maaso essaala n'etandika. Natuulya essaala eri ng'etandika naye wula essaala gye nalimu mu nzikiriza eri endala gye nalimu gyenzikiriza nyoke nve mbusamize nyingire enzikiriza eyo nalabira ddala nga mu butuufu omuliro nga waliwo faya yennyini. Essaala yatandika essaala n'etandika embeera awo we yatandikira okukoma okutegeera aye nga amazima gennyini eri twasabanga naye nga nali sigwangako nali sivanga ku nsi nti oba sikyategeera. Essaala yatandika ebisigadde banyumiza binyumize mbadde neewalula mbadde nkola ntya In fact wuuyo gamba awo era ako katisaati kange ako nga sikavaamu yo nga yafuukanga uniform kayero ka Bugembe ke yayimbako nga yafuukira ddala nga uniform olunaku olusooka ate neeyo empale neeyo essaawa mukwano gwange yabimpa mbuzeebuzeeko yaŋŋamba sibasibako ko kasaawa obuzeebuzeeko n'empale gye nalimu endala nenjijjako naye ng'abalisinga era ng'otegeera ku kastishaati ako nomanya nti ono omusajja gwe nalabako egindi nga tosobola butamanya embeera baganda bange awo wonna nga sirina kyemmanyi nti oba okujjako nakoma okumanya nga ndi mu katebe ensaba yaabwe mugiraba tewali yansindika nti ngwe simanyi nangeri ki gye nava mu katebe mwe nali ntudde tewali nentandika okusumululwa eyo byonna tebyaliwo eri mu nzikiriza gye nalimu tebyaliwo. Bassebo ne bannyabo neefuna omukisa
nti nafuna ekkanisa ennamu. Ekkanisa gye bayita ennamu ogimanyi brother Ben. Ye ekkanisa etali ya muzizo. Ekkanisa eno ya Good News sigirabangamu kya muzizo kyonna kuba ebyomuzizo mbimanyi. Tewali kalomboloomo kesimanyi. Basebo ne bannyabo nga sirina nawe nsula ebiseera ebyo. Soko zimbawa kati katono kisaache. Gwatulaba. Kisaache akugambye nti talina muzizo gwonna gwe yasanga mu Good News. Tufunye bangi nnyanga mubadde mutubuuzo okuva Kisaache yatandika obujulizi buno. Kimwogera ku kanisa entuufu kanisa ennamu emizizo biki kaakati akunnyonnyodde bw'ogenda mu kanisa yonna n'osanga ebyo simanyi sooka ogula akatambaala simanyi ate wano tutunda amazzi ate sooka oteeke wali okwate ebbaasa wali ebyo ebintu bw'ebityo bala batunda muceere brother Bay ebintu ebyo egyo gyonna mizizo duka budduse ye kanisa enfu egenda kwongera kusiba. Weewaawo ate bambi ng'omuntu alokoka omuntu alokoka nga azze kufuna mirembe ate bw'alokoka ne batwala ebintu byafunye nabyo ne babibba bubbi. So waliwo ekkanisa ennamu n'amakanisa agatali malamu. Twegendereze tugende mu maaso. Natandika okusundukulira emmeeme akaseera ako nga bwe mundaba nga kitegeeza nti ebintu ebimu ku bye nalya ebyalinga mubiri gwange byamazima gali nti babinsesemya. Mukama yabinsesemya. Yakozesa abasajja ba Katonda abo nentandika obisesema. Ekyo nali sikifunangako. Teyali katemba nti oba bamala kunkubira simu nti oba kintu kipange nze njogera yonna abasinga obungi bamanyiiyo. Era amaka gange n'ekiggwa kyange kyali Kasana Town Academy awo wennyini. Otuuka e Kasana mu tawuni n'okwata ku kikuba ekidda e Nakaseke Road. Bayitawo essomero lyabo ly'Abasiraamu bayita Kasana Town Academy. Ddene nnyo abo bwe baali balirwana abange nga bwe twawula ekikomera kyabwe nga kikomera ddala ku masabo gange kwennyini. Embeera bw'etyo natandika nasumululwa. Saasumululwa mu mubiri mwokka naye nagenda okudda engulu ensumulwa gye baali bansabiramu. Natandika okulaba buli mbeera yonna gye nayita, buli nsozi zonna ze nayitangamu, buli biggwa byonna n'ebyoto byonna bye naseesangamu byanzijiranga nga ninga ali ku firimu. Akaseera ako nga bw'onooba olaba firimu ekyali tekintuukangako kye nali sifunangako mu bulamu bwange n'essala ze twali tusabanga emabega. Natandika okulabanga obukazi obukadde obw'edda kitegeeza nti bajjajjange b'essaala banko na maaso gange bonna abaali bawongereddwamu amaanyi ago abaali bakulembera emmandu ezo gy'essaali yonna byatandikanga okunvaamu nga mbiraba binvaamu netandika okusindikirwa emmeeme netandika okusesema buli kye. Era paasa yaŋŋamba ekintu kimu nti ogenda fulumya ne byewalya byonna obanga wabirya ti bijja fuluma ojja bisesema ojja bbira. Kituufu amazima go gali nti natandika okusindikirwa emmeeme netandika okusesema ate alimu musujja ate alimu kiki ekyo kyanneewuunyisa nnyo. Natandika okufuna ebyamagero oluvannyuma ennyo waayita ebbanga ttono Mukama nampa akasente nenfuna akayumba omuzigo nguyingira naye nga temuli yadde akafaliso temuli yadde akakopo yadde akasowaanyi yadde akakikonna naye ogenda mu maaso n'okusaba n'okusumulula amaanyi agali mu kkanisa eyo ddala nga nkakasiza ddala. Era abangi 31 Desemba mbakuutira era mbalaajanira mbeegayirira nga Mukama watugamba nti kyenva mbeegayirira mujja 31 Desemba mujja kulaba ebyamagero mujja bifuna. Musajja wa Katonda oyo gy'amazima gali nti ali mu mikono ali mu makubo matuufu. Nafuna akayumba si kayumba mulimu amasannyalaze nenyingira. Bwe nayingira nembuuza kati Mukama kati Mukama ngenda kukola ntya ebyensula mu kusaba awo okwongera okwewaayo. Katonda yalaba okulaajana kwange nentandika n'okuba essimu ewa maama mu kyalo ne munnyonnyola embeera yonna ti maama ebintuuseeko mu kusaba nsumuluddwa goge maziba nti otya nti bansesemezza ebintu nali sigwangako wansi nali seevulungulangako nali sirabanga bintu byonna bye nakolanga eri mu nsozi n'endagaano ze saalabako nali sibirabangako. Naye amazima go gali nti maama munywere mupakase ku kyalo mukole mutya. Olwo maama nga bakuba mmimbi eri kwe bayita okusaka. Bwagende wa omuntu n'abaana ne bazzukulu be
ne balima buli nabawayo ekikolo kya muwogo bakuyita kusaka mu byalo ne bagende wagundi ne balima babagadde okulya katooke n'abawa olubimbi mu lusuku lwe ne basalira biki n'abayungirayo akatooke nga yembeera gye tulimu mu kyalo eyo era gye balimu akaseera wayita katono nafuna ssente zesaamanya gye zaava nafuna ssente mukama yampa ssente nengula omufaliso nengula ebikopo nengula amasowaanyi nengula amasepiki nengula ebidomola nengula amabaafu nagera okulaba ennyumba ebadde etangaala ng'eringa omuzikiti ng'ennyumba nengula kateni ne banneyiba mubutuufu bantunuulira baganda omusajja ono ayingidde mu nnyumba wano agenda kubaawo atya akadomola akatono keyazika wa neyiba ebaafu neyiba njazikaawo katono mumalizangire ki olwo ensonyi zadda wali sitaani wakunyigiriza ennyo ensonyi azikwambula ng'otandika okubeeraawo ng'oliringa kituutu nagula obuntu bwange ekyali kiddako kyali ki kusaba ssaala ya mulimu konze kati mukama saani yamalira obudde bungi kati neetaaga omulimu ogunambeezaawo ne famire yange nafukamira wansi nenzeyo mu kyaki nga buli lwaggulo kuva mande nga nze nsooka kumpi ne mu kyaki nga nze nsooka ku mwanjo koze mukama gwomanyi nali ndi awo mukama nendowooza naye kati kisaakye ngenda kukola mulimu ki mujjukire nti nakula siina mulimu nagumu mutwe nti oba nafuna kapito ntandika okusuubula engoye nti oba nafuna kapito ntandika okukola kino natandika mukama yampayo obusente nentandikawo ka bizinesi kange ak'ebyokulya nensooka njagala okulumba amata nenfuna akagaali kange kati nina eggaali yange nkola emirimu gyange nsiika ebyokulya byange kyenali simanyi mu bulamu bwange nti omuntu asobola okutunda ekintu nga talina kalagala kakozesezza nga tolina kati kosenyesezza ku mannyo nga tolina akantu kowanise mu mulyango nga tolina akantu kotadde mu bizinesi yo nali manyi endagaano ziri ze twakolanga naye kyewuunyisa nti ŋŋamba mukama nga nfuluma ku makya nemugamba mperekera amagenda gange n'amadda eno bizinesi yo tunda ebintu bino biggweewo zigenda okuwera ssaawa 4 ez'okumakya eyakedde nga mmazizzaawo awo neewuunyiza enkola ya Katonda era ebintu ebyo bineewuunyisa nnyo bijja ng'ebyewuunyo kati mu bulamu bwange kuba amazima nali mmanyi nti omuntu osooka kwoteza kabaani naddagala wali ku kajjo n'okuwola bajjajja bakuwerekere batambuze bizinesi yo nga bwe twabikolanga naye kati kinneewuunyisa nnyo okulaba nti Katonda wa Good News Church Bulenga ampereke akozeemu omulimu kati abaana bange basoma maama wange ekyokulya kifuna nange ndya enju yange njepangisiza erimu amasannyalaze embeera yange bizinesi yange etambula embeera yange kati yatereera ebyeri ebyemabega byonna nabyerabira nkimanyi bulungi nti ne mukama ajja kukola ate ebirala n'ebintu byange byonna bye nalina ng'amaka biki bigenda kuddawo mu linnya erya Yesu nga ye mukama nga ye mutonzi waffe kitiibwa n'etteero nkiddiza mukama weewaawo mbutuufu olugendo lubadde luwanvu era twebaza mukama ebyo byonna Katonda byakola Katonda jjukira amaanyi agasumulula go weegali nawe oyinza okuba ng'oyita mu mbeera bweti mu kaseera kano tugendagendako mu masimu ne messages ku WhatsApp ne text messages omulabi waffe ennamba eyo gy'olaba waggulu osobola ogikozesa n'okuba tugenda kubanga tukwata mu studio then ennamba eziri wansi sindikako messages text messages ne WhatsApp sindika messages mu kaseera kano tugenda kubanga tusoma obubaka bwo bambi mbasaba temukuba ku namba za wansi. Hello. Praise God. Amen. Name and where you're calling from. Hello. Wow, damokube bami. Call again please, our caller. Abakuba ku line eza wansi mbasaba ndabe no line mugifudde busy. Is line za wansi temuzikubako. Hello. I'm live at ATV. Yes. And I was requesting for the pastor. Yes. I'm requesting if he can pray for me. Yes. I'm in Form 3. Yes. Yes, hello. I'm calling from Kaboa. From Kaboa. Yes. You want to be prayed for because you're in Form 3.
I want to be prayed for because I used to perform well in class, Yes. but now things are turning up in the other way. All right. And I used to perform well in class. Yes. Yes, we are getting you. We are going to pray about that prayer request. Even Pastor will continue praying about it and the intercessors. Another caller. Omukubi omulala. Bannange eno simu mbasaba eza wansi muzireke. Simu eza wansi temuzikubako kati. Tetugenda zikwata mukube kuya waggulu. Hello. Hello. Hello caller. Maybe nga bwe bakuba nina wano message. Onagamba, I thank God I got money for the visa when you prayed for me. Era n'agamba muntu y'omu, pray for me so that I get my insurance money so as to start my visa application. We are going to pray for you. Ono omulala agamba amannya gange bampita Fiona. Nsaba kunsabirako omwami wange afune ssente. Fiona tugenda kuba tukusabira. Ono omulala agamba praise God. Pray for me so that I get a job. Bampita Angela. We are going to pray for you, Angela. Ono agamba mukama yebazibwe. Hello. Hello. Yes, hello caller. ATV KSTV, hello. Sibyota no sero. Bulungi bambi, sibyotya no nnyabo. Ni Mutima Lydia. Lydia. Weewaawo tukuwulira. Jona ni Mutima Lydia nkubidde ndabwegerere sero. Weewaawo. Tukuyambe tutya, oteesa otya? Wangi? Hello, tukufuna bulungi Lydia. Bateesa kunsabirako. Weewaawo. Nga nze kale bampungayo mu kika kyaffe bafune obugagga taata wange omuto ye yanteekayo. Weewaawo. Era mbeera nsota wano ku lubuto nga gwetooloola. Ndemesezza okufundirwa n'ebirala bingi n'emikisa gyange giseeko. Weewaawo Lydia. Weewaawo kati Lydia kye tukusaba. Hello? Yes sir. Tugenda kusabira naye kyandibadde kirungi n'ojja ku church. Tukwateko so that tukolako deliverance okutuusa ng'osumuluddwa bulungi. Hello? Weewaawo. Omukubi omulala. Hello? Ninawo message endala. Onagamba Mukama yebazibwe baweereza ba Mukama. Era hello? Hello caller. Hello? Evuddeko, sorry. Onagamba Mukama yebazibwe baweereza ba Mukama. Nsaba kunsabirako ndi mubuulizi wa njiri. Mbasamu ekitiibwa baweereza bannange. Nsaba munsabireko nzaale omwana. Hello. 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 Tukufuna bulungi mama. Mama yebazibwe. Amina. Bakunsabirako. Weewaawo. Ndi Pauline okuva Muyenga. Pauline okuva Muyenga. Nga Mukama nsabireko nfune omulimu omulungi. Weewaawo tugenda kusaba Mukama agenda kuwa omulimu omulungi. Weewaawo Mukama akuwa omukisa. Hello. Ono omulala agamba praise God I started a business. Please pray for me to succeed. Ono agamba yatandika business aga tumusabire abotole. Weewaawo. Mu kaseera kano message zikyajja. Ono agambye pray for me so that I may be strong in faith. God bless you. Ono ayagala tumusabira asobole okuba nga w'amaanyi mu nzikiriza. Tugenda musabira. Tugenda kusabira mu linnya lya Yesu. Mu kaseera kano ndowooza ab'amasimu we tugenda okuba nga tufundikirira. Tugendeko mu kusaba. Naye nga tetunnagenda mu kusaba, twagala okubakubiriza mwenna nti bannange Good News Church esangibwawa Busuulwa. Good News Church bwe wenna agenda okujja okusumululwa
na tusangibwa Bulenga ku luguudo lw'Emityana kasita ova e Busega n'oyita mu Kitooga awo tawuni eyo eddako bayitawo Bulenga kati no osigala oyambuka ng'oluguudo bwe lujja ojja kusanga National Water eri ku mukono guno oguli emmere ng'ova e Kampala kati opposite ekipande ojja kuba okiraba Good News Church ne bw'obuuza omwana yenna ye kanisa eyo kanisa yaffe ne bw'obuuza omuntu yenna nti ngenda Pastor Solomon tewali atamanyiiwo kuba amaanyi agasumula we gali ekyo kye kizimbe ekanisa ennungi Mukama gy'atuwadde mwe tuli mwe tusangibwa Mukama bawo omukisanga mujja tugenda kuba tubalinze n'olwaleero lwennyini tulinayo emizannyo ennyimba katemba n'ebirala byonna ebikwatagana ku kuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu naye gwajja okusumulwa jangu kati essaawa eno abaweereza weetuli tugenda kuba tukuyamba weewaawo ate kano nako katukayiseewo bw'oba ng'ojja tutya n'ogamba nti bannange nze kansooke enkola ennyo nfune ssente ze nnaasasula omanyi bannaye baweereza bannange abantu ennaku zino balina engeri gye bakimanyiramu bannabbi b'obulimba boonoonya ekintu oli bw'omugamba nti no tugenda kukusabira kyasooka okulowooza ssente mmeka nze ndi mwavu sirina ssente nedda jangu tukuyambe jangu nga bw'oli ky'olina ofuna kiri kimu kyokka ye transport akuleeta n'akukomyawo ekyo kyokka kimala kubanga amafuta Yesu yatuweera bwereere era naffe tubayambira bwereere okujjako nga gwe yeeyagalidde n'ogamba aka nebaze Mukama weewaawo so Good News Church nga bwe bakulagiridde awo we tuli era twongera okubajjukiza nti olunaku olwaleero lwakusatu ng'ennaku z'omwezi 2 tuyina olulaga lwa Christmas kantanta tosubwa tugenda kutandika essaawa 11 zennyini abaweereza bonna beetegese abayimbi bonna ku Good News Church beetegese abazanyi b'emizannyo beetegese abasumba beetegese tukwaniriza jangu olunaku olwaleero n'olunaku olw'enkya tugenda kuba n'olulaga lwa Christmas kantanta n'olunaku olwokutaano olwokusatu olwokuna olwokutaano then ku Sunday tugenda kubeera ne service egenda kubeera emu egenda tandika ku ssaawa 4 era nga ye egenda kubeera Carol Sunday nyimba za mazaalibwa ze tugenda okubaamu then ku Christmas nga 25 tugenda kubeerera ne service emu egenda kubeera y'amaanyi tosubwa jangu Mukama n'akuwa omukisa mu kaseera kano twogedde ebintu bingi okuvira ddala gye twatandikira yonna mukulu kisaache nga atulaga ebintu bingi naye twagala okusaba naawe bw'oba oli eyo ng'ogamba abannaye nze mbadde musamize simanya nze njagala kulokoka nali nabula oba nali nalokokako nange ne maana embivaamu oba nga nalokokera wakyamu kuba aliwo abantu abalokoka naye ng'alokokedde mbannabbi b'obulimba n'abanga alokose genda mu ggulu naye n'agenda mu bannabbi b'obulimba tugenda kubanga tusabako wamu naawe jjukira obusamize si bulungi okusinziira ku byolabye byonna era Bayibuli egamba mu Baleevi 2:6 and the person who turns to mediums or sorcerers and familiar spirits to prostitute himself with them, I will set my face against that person and cut him off from his people. Ono Katonda yennyini yagamba takolagana n'abasamize takolagana n'abantu baloga oba n'abantu abeebuuza ku basamize agamba nja kukyusa obwenyi bwange mbeere nga nkontana naawe so Katonda ayagala yatutonda mu kifaananyi kye ng'ayagala tubeere nga tukolagana naye ekyo kye kisooka singa Katonda ali agala tusinze bakatonda abalala teyandi tutonze mu kifaananyi kye fenna oba musamize oba muki fenna yatutonda mu kifaananyi kye kyova olabe n'ensi erimu abantu ba mirundi ebiri mulimu abantu ba Katonda nga fenna tuli bantu ba Katonda kubanga fenna twatondebwa mu kifaananyi kye naye ate mulimu bano Bayibuli beegamba nti abo abamukkiriza abawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda so bw'osembeza Yesu oba n'omukkiriza gwakuwa obuyinza ate okuva mu kubeera obubeezi omuntu wa Katonda n'ofuuka omwana wa Katonda kyovula ye Katonda waba atonyesa enkuba kubanga tuli bantu be fenna enkuba etonya n'omusamize n'etonnyayo kuba fenna twatondebwa mu kifaananyi kye naye ayagala ofuuke mwana we ate wano ku nsi ne bw'omalawo emyaka 12 bannange omaliriza ng'ovaawo naye bw'ova wano ku nsi olagawa kyekibuzo ekyebuuzibwa oyinza oweereza lubaale n'oweereza emisambwa naye bw'ova mu nsi wano olagawa ogenza otya n'olwekyo oyinza okuba nga oli ng'ogamba nze njagala kulokoka Bayibuli egamba omubbi tajja okuggyako okubba okutta n'okuzikiriza naye nze najja mubeere n'obulamu era mube nabo mu bujjuvu Yokaana 10:10 n'olwekyo osobola okufuna obulamu mu bujjuvu bw'obanga
oyingiza Yesu mu bulamu bwo. Tugenda kusaba naye bw'obanga oli eyo ng'ogamba nze njagala kuwa Yesu bulamu bwange, njagala nzigulewo omutima gwange, oluggi lw'omutima gwange, Yesu asobole okuyingira nga bw'agamba mu Kubikulwa 3:2 ogenda muggulirawo mu kaseera kano. Tugenda kusaba essaala eno, ogenda kusaba naffe essaala eno. Twewombeke tusabe bw'oba gy'oli eyo tulaba ku ATV ne KSTV. Gamba ayi Yesu nze gundi nze Ben teekawo erinnya lyo, mpulidde ekigambo kyo era nkizudde nti onjagala nnyo era nti nina kusinza gwe wekka. Nkusaba onsonyiwe we mbadde nabulira, nsonyiwe ebibi byange bye nakola nga ntegedde oba nga sitegedde, nsonyiwa. Nkizudde nti onjagala era wantonda mbeere naawe mu kaseera kano. Sangula amannya gange mu kitabo ky'aboonoonyi ogawandiike mu kitabo ky'abatukuvu. Sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogawandiike mu kitabo ky'abalamu. Neegaana Sitaani n'ebikolwa bye byonna era nzigulirawo Yesu oyingire munda mu nze ondokole. Weebale Yesu olw'okundokola era njatula nti ndokose. Weewaawo twebaza Mukama gwalokose. Beera waddembe okusindika message ku ssimu ezo z'olaba wansi ogambe ndokose. Muzze mulokoke emirundi gino gyonna era twebaza Mukama. Era nga bwe twabagamba omuntu yenna bw'alokoka abanga tanuulu gy'okwata ng'eyaka nnyo ebumbujja erimu omuliro mungi n'okwata olukwe olubisi n'oluyingizaayo kyekibatuukako olwo lwakirawo ne bwe luba nga lubisi lwakirawo. Naye ate bw'okwata olwo olukunga lubadde lukutte omuliro lwonna lwase n'olusikayo olwo olumu n'oluteeka wali emabbali kyekirutuukako weewaawo luzikirirawo. N'olwekyo bw'obanga olokose obanga olukwe olubisi lwe bakutte ne baluteeka mu nkwe endala ezaaka n'oyakira ddala era kiba kirungi oba seefu bw'oba ng'okyali mu ttanuulu eyo ng'oluku oba oba seefu ng'oli ne bakkiriza banno. N'olwekyo kyentegeeza kye kino, bw'obanga olokose weetaaga okukuŋŋaana ate nga bwe tulabye weetaaga okuzuula ekkanisa entuufu mw'oba okuŋŋaanira. Togamba nti anze munnange buli kanisa yatula Yesu nti nno njagendayo nsabireyo. Nedda, ennaku zino ebintu byakyuka. Si buli kanisa yatula nti Yesu ye Mukama nti eba eri ku mulamwa. Bannabbi b'obulimba bangi bakozesa erinnya lya Yesu. Sitaani avumbula naye bw'alaba nga abantu baagala Yesu naye ng'agamba kanzigire mu ddiba ly'omwana gw'endiga. So twegendereze, zuula ekkanisa entuufu era tukwaniriza ku Good News Church. Tubeerayo, fuba okulaba ng'ojja twegatteko. Messages zaffe ziri ku YouTube era ne ku TV, ATV ne KSTV tubeerako ne ku kanisa yaffe Webulenga Good News Church. Mu kaseera kano era twongera okubajjukiza nti ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba nga tetunnasabira byetaago byonna, tubajjukiza nti 31 Desemba tugenda kubeera mukulu busuulu. Ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba tosobola kutambula n'okwata wantu walala wonna. Tugenda kubeera Bulenga ku Good News Church we wagenda okubeera okusaba okugenda okutuyingiza omwaka 2018 ng'enzigi zeggudde. Bw'oba oyagala okutambulira mu bujulizi obw'omwaka omulamba, ffe bonna abali wano boolaba tufuuse kye tuli lwankuŋŋaana ezibeera ebulenga ku Good News Church nga 31 Desemba. Tosubwa, abasumba beetegese, abayimbi beetegese n'ebisanyusa ebirala bingi nnyo. Mukama akuwa omukisa ng'ojja. Ate jangu ne munno. Weewaawo, teweerabira fireworks ezo z'olaba zigenda kubeerawo ddala. Buli kimu twakonfaminze dda. Ate security weeri emala, parking weeri. Togaa nti oba kantambuza ebigere olw'okuba parking nedda jangu n'emmotoka yo. Parking emala weeri n'ekifo ekimalira ddala weekiri. Ate twaguze ekifo ekirala ne tukyongerako kumpi kisaawe kiramba. So tukwaniriza jangu, Mukama anakuwa omukisa. Tugenda kubanga tutandika essaawa 8 nga 31 Desemba. Naye ng'okuva ku makya tugenda kubeerayo ngera twegayirira nga tusaba. Naye essaawa 8 tugenda kubanga tugulawo officially. Tuyite mu kiro kyonna nga tusaba, tosubwa. Mu kaseera kano tugenda kubanga tusaba wamu nammwe abatusindikidde ebyetaago bino abagambye tubasabireko. Tukkiriza nti Mukama Katonda Yesu Kristo agamba mu Bebulaniya 13:8 nti Yesu Kristo y'omu leero jjo n'emirembe gyonna. Be yakola ku luli n'olwaleero abikola.
be yawonya luli n'olwaleero asobola okuwonya eyasumulula ku luli n'olwaleero asumulula ate amaanyi agasumulula weegali tugenda kuteeka emikono gyaffe ku byokusabira bino byonna era kkiriza mukama wamu naffe oli waddeme nawe okukwata ku tv yo nga okkiriza wamu naffe mukama katonda waffe tujja gy'oli nga tukwebaza mukama ku lwa programu eno tukwebaza ku lw'abantu bonna abasabye awamu naffe era abasaba awamu naffe ku KSTV ne ku ATV mu kaseera kano mukama gwe katonda atalemererwa mbeera tuleeta ebyokusabira bino byonna abayina embuto mukama katonda wange nga beetaaga okuzaala obulungi gwe katonda abayamba mukama abayambe bazaale bulungi mukama abanoonya emirimu ono agambye nti no tusabire omwami waafuna omulimu omulungi mukama tulagira emirimu okujja mu ngeri yonna application zaatadde mu bifo ebyenjawulo mukama bamuzuule era bamulabe nga ye muntu asaanidde mu linnya erya yesu n'oyo yenna asaba naffe ng'abadde alina application zaatutte mu bifo ebyenjawulo mukama katonda wange muteekeko emunyenye ey'enjawulo mukama basobole okumulaba nga ye wanjawulo mukama tusabira mukama katonda wange abagumba gwe katonda eyayamba Saala gwe katonda eyazaaza Kaana ng'aludde mu bugumba katonda waffe oli katonda atakeerera atakeerewa oyo omugumba asaba olubuto mukama n'oluzaalo tusaba mukama omuyambe mukama asobole ofuna omwana mukama omwaka ogujja mu kiseera kinga kino mukama abeere ng'abuusabuusa abalongo abe ng'abuusabuusa omwana we ng'okikoze mukama katonda waffe mukama beetaaga ssente tukowoola ssente okuva mu njuyi zonna tulagira money cometh sente jangu zikoowole wamu naffe gamba sente jangu gyendi kati mu linnya erya yesu tukowoola ssente abayambi b'amagenda gaffe tubakoowoola abagenda okuyamba omwami oyo abagenda okuyamba omukyalo oyo okutuuka gy'ayagala okgenda mu linnya erya yesu mukama katonda wange bamuconnectingeko tusabira Lidia mukama owe bweyogerere mukama katonda wange omuyambe mukama katonda wange katonda waffe oli katonda ow'amaanyi tusaba omulimu mukama katonda wange eri buli muntu eyeetaaga omulimu abafuna ebirooto ebibi mukama katonda wange tulagira ebirooto ebibi ebyo okubata mu linnya erya yesu mukama osaanidde tusabira Pauline mukama eyeetaaga omulimu omugabirire omulimu mukama abali mu mabanja tukolimira amabanja mu linnya erya yesu tusiba emyoyo emibi egireeta amabanja emyoyo egibba ssente omuntu n'ofuna ssente n'ofuna ebizibu gyonna tugiragira okufa tugifulula mu linnya erya yesu tulangirira obulamu abalwadde bonna tubalangirirako okuwonyezebwa tusumulula amaanyi ga katonda agawonya mu kaseera kano eri buli muntu omulwadde ali ku TV nga asabamu naffe tusumulula amaanyi ag'okuwonyezebwa omwoyo omutukuvu tambula ng'okoma ku buli muntu ng'owonya buli kirwadde kubanga bayibuli egamba nti no yesu n'ogenda ng'okola bulungi era ng'owonya buli muntu yali ayiganyizibwa sitaani tulagira buli ekirwadde ekibadde kiri ku muntu yenna tukiragira okuvaawo mu linnya erya yesu tukwebaza mukama kubanga gwe katonda akola eby'amaanyi gwe katonda agamba nti amaanyi gonna gago weebale yesu kubanga obikoze byonna mu linnya erya mukama waffe yesu kristo mwe tusabidde amiina weewaawo tukwebaza gwe omulabi waffe ku ATV ne KSTV n'abasabye awamu naffe obujulizi bw'osobola obusindika ku nnamba ezo eziri wansi era mu kaseera kano twongera okubakubiriza mwenna waliwo wano obulango obw'enjawulo teweerabira supermarket ekyasinze Bangafi supermarket eri awo Wakiso shopping center Growing Finance bali awo ku Lubaga Road Access Building ekizimbe bakira Access Building ba money lenders oba oyagala ssente zonna fuba okulaba ng'ogendayo balungi mu kintu ekyo Twina Trust Paint bali awo Lungujja era bakozese products zaabwe nnungi nnyo Posh Properties ebukoto bo batunda era ne bagula amataka n'amayumba osobola okuba ng'obakubira ku ssimu obulango bwabwe bubeerako kuno ku TV fuba okulaba ng'oconnectinga nabo bagenda kubanga bakuwa buli ttaka ly'oyagala buli nnyumba gy'oyagala weewaawo tulina n'ebya kampani awo mu kikuubo ebintu byabwe bya Nevia byo birungi byeyogerera byokka era osobola obisanga mu maduuka gonna Tamaland Sons awe Nateete oba oyagala ebintu ebirungi ate nga bya bbeeyi dondolo awe Nateete Tamaland Sons weebali then tulina Nakasero Automobile bali awo ku plot ya 35 Nakasero Road bo baleeta amamotoka bw'oba oyagala emmotoka osobola okuba ng'obakubira ku ssimu zaabwe Triple G kubayita ababiri awo Entebbe nabo badiringa mu bizigo fuba okulaba ng'oba ekwatako products zaabwe nnungi
Then tuyina seal designers oba SIL designers bali awe bulenga kumpi ne Sentinel awo naye opposite osobola okubanga ogenda ne bakuyamba oba oyagala t-shirts oba oyagala kalenda n'ebintu ebirala ebyenjawulo ebiprintingibwa babikola. Then tuyina bright stars Nansana bo bano batwala abantu mawanga ag'enjawulo okusingira ddala mawanga ag'abawalabu. So osobola okugenda oba oyagala omulimu basobola okuyamba n'ofuna omulimu. Omanye ennaku zino waliwo abantu bangi abatwala abantu naye ng'ate abamu bamala batwala n'obawulira nti ate bamututte ate simanya batandise simanya okumutwala mbamalayo ebintu bwe bityo naye bano bo beesigika era bakakasibwa. So osobola okuba ng'obakozesa. Tulina King Solomon's Boarding School Bulengaawo ly'essomero erikyasinze. So fuba okulanga oleeta omwana wo day and boarding tukwaniriza. Then tulina NMD Saloon awebulagaawo. Saloon nnungi nnyo era bw'oba oyagala okukola enviiri tukwaniriza omukyala yenna jangu. NMD Saloon ebulagaawo bagenda kubanga bakolako naddala mu season eno eya Christmas. Yes. Weewaawo. Triple World Group bali awo Wakaliga era nabo batwala abantu mawanga ag'abawalabu. Bw'oba oyagala omulimu beekwate bagenda kubanga bakuyamba. Program yaffe ey'olwaleero egenda kubanga ekomaawo. Mbadde omwanjuzi wa program oba teeseteese program Prince Ben ku lwa Musumba Solomon Mwesige awamu ne Doreen Mwesige awamu ne bannaffe Kisaacherameka n'omusumba waffe Solomon akozeemu omulimu. Amwongere omukisa. Kusulwa Koseya nze mbalinze kusumululwa ggwe nkulinze asula obubi. Wow. Teweerabira bino byonna abasumba baffe Solomon ne Doreen Mwesige be babirimu era okutendeka kuno konna be batutendese. Weewaawo Mukama abawa omukisa.